mubitibya mwe omunaku waliro nfunye mukusokera kubantu mugenda ku TikTok nga sibala bangako maso ku maso kukulu sefuko mutala cumi n'abalala bandi fese ezibere familia and bemungi okusoosa okubeera nga mbalabako ekyaddala social media ekoze kyamaanyi nnyo essaawa zino mu nsi yonna yina okutwaliza awamu abafirika oba mu Uganda twalwawo nnyo okumanya butya bwe tuyinza okukozesa social media okubanga twekulaakulanye nzijukira ebiseera biri Facebook nga yakajanga abasinga ffe abaaliko twali tumanyi kuwakula ntalo na kuvuma okitegeera later abantu ne bajja from somewhere ne babeera organized ne babeera nga bafuse ba influencers obulango bwe bujja bwe babufuna ffe abamu ne tusigalira emabega TikTok ejja mu mwaka ejja mu Uganda abasinga tebagitegeera kimala bulungi era abasinga bagikozesa bubi nene wajjawo ate abaala abagikozesa obulungi ne improving obulamu bwabwe mu kaseera kano ng'eggwanga Uganda ekintu ky'emirimu okugifuna kizibu nnyo naye ate mu kukola content ate we wali omugagga essaawa zino omu ku ba influencers abasinga obugagga ku TikTok amutakabelami omwami we yakola akantu be kati afollowingibwa abantu obukadde 16 world over nga zetuwakika essaawa zino abakadde 2 wa US dollars mayo mukubagaga na nibara rappers abuse ite bazina abayimbi ninga yakachukula just miaka 3 okitegira esawa zino mugwangira Uganda ola aba TikTokers abana bakuyitinga content ba influencing brands za companies ezenja ulo na kwalia kwa labira abana family bazinge mu amayumba baguza mamotoka chikulaga nti ne gaddala TikTok sinatu watujikozesa bulungi esolo kubira ngi improve ngo bulamu bafe na abantu abakwetolodde ekintu kyonna kyonna ekitabira streamlining ebiseera ebisinga kiyinza okuluzinga potential yakyo maasaawa era buno omulamu we gwazze nayagadde ngubeereko nnyo olw'ensonga nti naffe abakola content platforms endala for example abakola ebyo ku YouTube ne muganda wange jini esaawa zino waali asobola okutujulira nti n'emirimu gyaffe gyoku YouTube giri influenced nnyo eno ku TikTok because omwana asala ka video ko kadakiika 2 nekatambula omuntu n'abeera n'akakiga ogenda okulaba eri okitegeera naffe wakaffe tuteekako obulampula nti abantu bangi saawa zino abamanyi nga bamanyidde nnyo ku TikTok gana ate ku YouTube ewali primary okitegeera so kikulaga nti nno yaddala TikTok y'amaanyi wabula tulina kuba nga tukozesa mukisa guno okuba nga twezimba mu ngeri restructure mu ngeri ebibeere organized mu ngeri ey'obukulembeze ne leadership tusobole okubeera nga tugenda mu maaso bingi nyo ebibeerako okwetwala kubeera kungi nnyo naye wabaawo obukulembeze nga buli structure bulungi tusobole okubeera nga tukola ki nga tuliggyawo ekyansinza okungattako kuno kati nga ffe abawa endowooza ba critical analysts tufunye okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo ku bantu be tukolako okitegeera nga n'endowooza y'abamu ebeera yabayaba ntono nti ogenda kukola akantu ku YouTube abaana akatale ku TikTok omuyibi akalaba anyiiga esaawa zino muganda wange wuuyo yadda agenda kukubibwa Gerson Wabuyu yadda agenda kukuba junior nze Gerson Wabuyu last year mu June naye yayagala kumpi oba okitegeera yabwe naawe ekintu ekyakuli mu bulago twakiraba oba okitegeera Aha. So netujja ne campaign twagambye nti kicking hooliganism and violence out of Uganda's music. Oba okitegeera era nga tugenda kusinga kweyambisa nnyo omutungo gwa TikTok. So n'olw'ensonga eyo nti ndi musanyufu nnyo okubeera nga n'ebibuuzo ku mugendo guno tusobole okubeera nga tutambulira wamu twekulaakulanye at the end of the day tuyinzikiza ez'enjawulo mu bintu eby'enjawulo. Wow. Tweza nyo kweyanda. Manya n'eddoboozi ly'ettamale mu bintu byonna. Kora mu byantaka. Ebyokufumbirwa nano ba madamu batwala ku nkusa so naye tudde ku mulamu bannange omugenzi isi bwe yali tanavaawo y'omu kubaasooka okuleeta omulamu guno bwayi yali agenze okutwala era omwoyo gwe mukama gumaze ye yasooka okuregisteringa tebayitanga bloggers association abali wano ffenna nga nange muntwalidde batono nnyo abamanyi ku by'amateeka kubanga ennaku zino tulina okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo tetukyasobola kubeerawo nga TikTok teriiwo ekyo kyo bwe kiri era nsooka okwebaza bonna abalina kontenti ku TikTok n'abakozi tugakuba views zemuyina zammwe teriya zibawola teriya zibawa ozikoze ku maanyi gamu naye tubadde tuwulwamu ekintu kimu kyokka okwekuuma eri bannakigwanyizi abaagala okulaba nti balinnya ku social media olw'ebigendererwa byabwe olw'ebyo bye bakoze
no kulaba anti TikTok na abantu basigala mu ntalo n'obutafuna. Naye nze ndowooza nti ekibiina kino si kya byabufuzi kuba mbadde ntambula tabula nentubira abantu baga bano balayika balina kye babala bambi tewali kitubalawa tuzze kutereeza mulimu gwaffe ngabayimbi nawe batereezezza ogwabwe kakati wano tewaliwo byabufuzi era saagala byabufuzi wano mu kibiina kino bweba gavumenti egenda tusapootinga etwe sapooti okutalibwa kwa pulizo nti bannaye mbayamba naye bwetuuka nga bantwala nange mujje munyabe aa tetulina gwe tugenda kuyamba tuzze kutereeza mulimo waffe wekisegeera buli omu asigale ku byakola era abamu mbawulidde sibo batidde sebo Mr. President ngatabulawo munaga kakati kotetu waffe gwe tubadde tukola bagenda tugatumutyoso bane tetulina kotetu wamu tugenda kugatumutyoso tuzze kutereeza mulimo gwaffe kubanga bwe tuba obumu nga twogereza eddoboozi limu mu bintu ebituluma kaffe nga tulina ebituluma kyo nabadde njogera newo nalimponsereko yakoze studio era n'agamba batikitooka bino ebyokukolera vidiyo miti kaka tubya international tutunda content tukuye competing with Nigeria studio kyeri lwaki ogula iPhone gyotasobola abamu nesimu zaffe tezituukiridde ku kamera bani studio wiiri balimaze okugizimba eryawo kuwasisi ku lugoga obaita obata kunakumata tikitooka oli wiiri ngaosobola okutuula wali n'okola vidiyo yo gyoyagala nga baka gulandi weri nga n'obutebe bulungi otambula naki n'ogenda ebyomuzeeyi ebya sente kabiza n'okuba byabwerere lwaki obirowoleza mu kisente ngate tuyamba so ekyo kikulu nnyo ekyokubiri era tufunye okusoomooza banne tukwatiddwa naye ne bakwata tikitooka ne wabulayo ne looya nga n'abazzi b'emisango nabo babeera ne balooya ng'ate bambi tikitooka gwe bagamba talina kyakoze because what you make a fair comment bwe tubapyusetuwa n'ezenguudo we bali bayinaayina balina balooya ba tikitooka lwaki tikitikawo amateeka ngatubabula nti bwe bakwata junia oba frank atambye oba cumi oba sefu oba fenna tuyina looya waffe ajja tutaputira ki amateeka kubanga bwe tutakole kimu mbalayirya amazima ga katonda muggulu ebinaddirira biyinza obutaba birungi gye tuli so okusoomoozebwa okwo bye tulina mu nsi kye tusazeewo nti tubeere mu ki oba pulezidenti bwa mwami frank abago bannange fenna tetusobola kufuga ekyabantu wemulikiyiga muli kakkana n'oyagala omuntu ayagala kubeera pulezidenti wa tiktok nga tamanyina nakuwandiika linnya lye duya n'akalambira yagala nze ndi mugagga wetitulonda bagagga omuzungu agamba le kakati onagamba nti tukulonde bwe oli mugagga tetuli bakazi we want leaders twagala mukulembeze obukulembeze si bwa bwannannyini nti agenda kutufuga fenna abali wano tuli bakulembeze so nga mmaliriza mulamwa mulungi mwebale nnyo era mwami frank abaye ekintu kyotandise sebo naawe munnamateeka katusubire nti ne bannamateeka banna abali mu tradition naboona bagamba nti twakoze ekibiina ne batwegatta bataali agaani abasinga bannamateeka bali ku tiktok yamaanyi kubanga nze following jenina ku tiktok oyinza okwewuunya so tisikya nti waliwo ba tiktok aba branding abwe bati buli muntu yenna ali ku tiktok ate abasinga mbasangayo mikwano gyange banga tetukyebaka abaali basobola okwebowa nga bakola ki bagera ne earphone bwabwe bawuliriza content so tiktok etambudde buli wamu era oluusi otuuka awantu ng'olina okulinda esaawa bbiri tiktok nekubeezabeeza so etambudde buli wamu buli profession buli omu akozesa tiktok badokita balooya bainginiya buli omu content ndooza mulaba ng'asinziira mu profession gy'alimu n'amaketinga ebintu bye ne junior wa mataka wuyu kazi toyanza nyo toyanza nyo kasebera udaba nyo namitenze ebikenzo of president wabaye chemba besaba muganda tube aba tiktok afenye tufone yoro kumana na abaye kechegera obutaka abayimbi bano batukoseza tutambuza music wabwe naye edikenzo bwe namusisinkanye they are willing wabeerawo obutakanya he and there naye tuleme kunyikirizibwa lwaki tutambuza music w'abayimbi nga n'abayimbi bennyini betambuliza ennyimba tebatumanyi wow toyanze nyo toyanze genso nga lwaki tuzewano okufedeo
As far as finances are concerned, we put in a very nice samples. Woman, our phone, we got TikTok, our mind, we are going to Inga. That's all of the band to buy in a rent. Band to buy buff nibs will be a man in the trial no blam. We got TikTok or little more about in a farm. To be a very bargain to food in a medical customer. Banaman to again, but to come to this game of wrong situation. So, get a way to ask. Then, at a Without doubt. I'm a young man. When that TikTok alley, all of a single combos, a mamma is a flank of Pono Gang and yes, Pono Gang. Natching Magno and Jimena could never TikTok and less Sivalaba. Natu and Muddeo, no complaining. Nimusan Funyo, or Rachim. Sigana could get a binge in your Wabla, Frank Abao, Nimusan Fu, in your Dara, never another one, never so much. Thank you. Tell the Kalamuka, ebimu highlights ezigenda okufollowinga kino President Abao yasuubiza nti agenda maso tukole n'enteekateekezo kuteeka ko sako nti tusobola okwegatta ate ne tusavingayo ku sente nti bwe tuba tufunye obuzibu obw'okusanyuka ne tusanyukira wamu oba ne tunakuwalirira wamu ate nga nasuubiza nti mweyo sako mwe mugenda okusinziira oluusi aba TikTokers abamu abali ebweru baba bafunye obuzibu nti let's say afunye bamugubye oba omulimu guweddewo oba ali stuck somewhere atuse contract neebula nebakonkomalira ku bisaawe by'ennyonyi yasuubiza okuteekamu miliyoni abiri ezisookebwako ez'okwongera okuyamba
abantu abakola ki abafunye obuzibu osa ne sako eyinja kwongera okuyamba olusi sako bwoba ogiteeseeko nga kuliko savinga n'okwewola ng'ofunye obuzibu oyagala sente z'amangu oba oyagaleza bbeyiro oba ki ng'osobola okola ki okudukirirwa. So bye bimu highlights ezijirako mu package ya Federation. I'm going to go to the president. So, this is our president.